Leila Kayondo, kitalo nnyo. Leila Kayondo labika ndazeyo munyike ate okuddamu okulumwa omutima n'omwoyo. Na nze Waso Emmanuel, Rose Construction zekola kubya kuzimba 0788 795 ejja kuba eyimirirawo naye mukwatagane mu plan z'amayumba n'ebirala. Wagula ploti mujje muzigule wange ku Facebook page yange wali ya Waso Emmanuel, ejjo tujja kuba kitambula. Kakati Leila Kayondo ono afiridwa Muganda, we afiridwa Muganda we azemu maziga Muganda wa manyikidwa nga Abdul Karim. Leila Kayondo lwaki kino kikole gulire, reason being nti abadde akamala okufiirwa taata we era taata wa Leila Kayondo yafa mu COVID ono yali hajani nya taata ndirabidde muko yafa of recent wano yafa miezi ng'ebiri emabega taata we naafa tumuziika mu mbeera yali ekimpowoze kubanga twali mu lockdown nga lockdown ya Kaluma nga tebakkirizibwa kugenda kuziika ziikirako bannaabwe abatono tuno baasobola okubanga gye bali abo abali concerned era bekikwatako abagwa mu pecking order actually abantu ab'enjawulo bafudde emizira bya COVID ono naye nga betusobodde baziika so abadde akyali abakyanyiga biwundu ne baganda be baye kumakuma bagezeeko kubanga munnange ebintu bibatereramuko ate embeera ne batabukako oluvannyuma lwa muganda we Abdul Karim ate okumufaako. Ah, ate bwatu naba ngaddeyo munyiika ali ndala ng'afudde mwana wa bulenzi kiba kibi nnyo mu famire ngate mwakafiirwa taata kiba very bad. So twongere okusaasira Leila Kayondo kulwekya batamende ya Kayondo y'omu ku bakyala abalabika obulungi mu industry eno n'okuyimba juzi yalabikirako mu mawulire ng'ali ne Hashim Magogo inginiya nga balya bulamu era yaliko mukyala wa SK Mbuga emabegako era nga SK Mbuga yamukubasinga omutekako n'ogo oluvannyuma ne baawukana okuva olwo Leila Kayondo nga mutwaga musajja okujjako ofiisi ne lutambula bine yingini ya Magogo. So bye byo Leila Kayondo ayina ennyimba nga feel like relaxing awe kugamba awo n'akayimba ka bayita horari era ye muyimbi yeko omukyala ayina kolaba esukka mu bbiri kolaba esukka mu emu ne Dr. Jose Chameleone together. So that is Leila Kayondo for you.